Nyongere bakulisaayo mu mwaka omukadde 2018 nembayaniriza nyonyo ate mu mwaka 2019. Yes, tukyali mu January, omwezi guno gwennyini ogwa Gatonnya. Abaganda bali bageze kuba yatonya juzi. Anyway, mbaniriza nnyo tuli mu program Sima ya Maka. I am the Iron Lady, Joanny Lule. Olw'omukago luwedde mwebale nnyo mubali eddala okulonda programu ezasinga obbakwata omubabiro era zeezo ze twabalaga. Kati ate katulabe what 2019 has for us era nga tugenda kuba nga tusabukula olunaku olwaleero bwe tuti okwokanako nga bulijjo nzijeeyo mu field ne mbasanga abamu ne banzirusa emisinde. This time nkyaziza abagenyi ab'enjawulo begenda okuba nga ate empayamu nabo ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ddala kuffe abakyala. Ensonga esooka ye ya family planning. Ate ensonga ey'okubiri ejja kubeekwata ku domestic violence. Bino byonna biri practical bwe bulamu abakyala bwe tuyitamu. Bangi nnyo bazikozeseza, abamu zibakolera bulungi, abalala balina side effect, naye nga ki ekireeta side effect ezo. Nyina abagenyi, omu ye mukugumbya family planning, omulala olw'okuba nti mukyala ayita mu experience eyo. Anne-Marie Natabi owaffe waneeno gwe mumanyi obulungi nnyo okuva mu mawulire gaffe ageesigika. Abo nno tugenda kuba nga tuwayamu ate tulabe what is it all about family planning era zaffecting zitya obulamu bw'abakyala either positively or negatively. Mu bulamu buno obw'ensi oba mu bintu byonna eby'obusawo ebintu ebisinga birina side effect. Side effect kyekintu ekijja omuntu ng'okozesezza eddagala oba procedure naye nga tekyetaagisa ddagala n'eddagala lyonna kalibekanalo lirina side effect. Olw'okuba tutunuulira obulungi omugaso guli mu family planning eyo ky'omuntu agenda kuziriza olubuto lwateeyagalidde agende mu unsafe abortion atuuke n'okufa. Kati side effects zino ntono nnyo okusinziira ku bulungi bwagenda okufuna kye agenda kuprotectinga agenda kwewala olubuto lwateetegekedde. So side effects ezo netuziraba ng'ekizibu eky'amaanyi bwe tuweeyinga side effect ne unwanted pregnancy. Nga bwolaba wano bwe tutadde ebintu byaffe wano mu maaso gaffe tulina family planning nnyingi nnyo. Ng'ojjako kino zentadde wano tulina family planning zetuyita nakyo family planning omuli okuyonsa, omuli okubala kalenda, omuli beads, tulina batukola short term family planning omuli obuweke, omuli empiso. Those are short term. Chances zazo zisobola okuba ebintu haya. Olw'okuba omuntu bw'abambira obuweke buli lunaku asobola okwerabira. Kati bw'aba yeerabidde okumira which means agenda kufuna ki olubuto. Ne tulaba ne family planning long term. Long term family planning emuli implant eri gy'ogambyeko nti omukyala bagimuteekamu n'azimba. Ne guvunda. Tujja kugeerayo eyo kati tukumala okuzoogerako. Long-term family planning, they are highly effective. They are modern family planning. When we implant, na implant eyo bwe buti tulina obuti bwa mirundi ebiri. Tulina Jadere ya myaka 5. Tumuteeka wansi wa mukono nga bw'obulaba bwoti. Buba obuti bubiri. Tumuteeka wansi wa mukono kumala emyaka 5. Ekirungi bwa family planning eno olw'okuba bwa ddagala bweba bukuwadde ekizibu nga bugaanye omubiri gwo it is reversible. Ne tuba ne IUD kokati emisago gyofunirako olubuto giri very minimum. Omuntu bwe tugimuwa amala naye emyaka 10 ku 12 ng'eri mu wumbu eno tebwengiteekamu leero nga enkeera omwami n'agamba tajjagala oba gwe tojjagala tugijjamu wateetaaga kusanyalaza. Side effects. Side effects kansookere ku ebirina eddagala. Ngenda kwogera ku side effects za hormonal family planning zonna side effects zezimu. Kati obwo side effect obuli minimum nti omuntu amala mu mirimu okubumanyiira tetubutwala so serious kubanga after 3 months 6 months omuntu adaptinga family planning emanyira omubiri gwe laba nga tekyalina kyakola kyawulira. Naye singa kontinuinga n'ebizibu ebyo like breeding singa bakozesako munobanga bikaseera okulukuta oba n'olemeramu eba egaanye omubiri gwe kuba tujjajijjamu abamaaso ofuna omutwe ne gufuka ogw'obutentezi nga gutuluma nnyo bakamunguza oba omugongo era egaanye
batujjagijjamu naye batikuwaako ku ddagala tusooka tukuwaako ku ddagala bw'otereera tugirekamu twadoza side effect ng'eddagala lyonna eddala ofuna side effect naye bamala n'otereera so ekigaana kozesa family planning kubanga kuziriza lubuto lwotetegekedde okuziriza mukira okuwonya so tukubiriza abakyala okozesa family planning ng'ate agenza ow'omusawo omukugu owa family planning n'asooka n'amusomesa side effects zonna family planning eyekola etya ate ne tukebera tetubagamba bwe tubawa homono ng'okozesa ebintu ebiriko eddagala bw'oyagala okuzaala omwana olina okuwaako akaseera si byakupapira kubanga homoni zo ziba zitaataagaliziddwa kisobola okutwalako emyezi 6 abamu n'omwaka ngahomoni zinabalansinga nga tunasobola kufuna lubuto era tukibagamba mu counseling before she decides that so omukyala e Uganda bw'aba afunye olubuto lwateeyagalidde ne bw'omukansolinga ne bw'omukola otya ng'agambye sirwagala ajja genda alugyemu oba anywedde biragala oba afunyiseeko biti oba agenze wa musawo ajja genda alugyemu era eyo percentage nnene nnyo olw'okuba abakyala bafa sepsis ne bafa corporation ne bafa hemorrhage abamu ne n'abaana babugyemu kati olw'okuba ekyo kyongera ku maternal mortality nebange Uganda eri very high kati tubagamba bakozese family planning kubanga okugema kukira okuwonya ekirala abatufirwa abakyala 16 buli lunaku teeka kamunye kalamba ng'otaddewo kamunye kamunye nokakukira buli lunaku kira abakyala 16 nga batera okutuuka ku mbuto ng'ate abamwebyo abasinga bali sefa abortion ekyo kitegeeza nti singa abakyala bakozesa family planning bulungi tugenda kukendeeza abakyala abajjamu embuto kuba bangi ate nga bazisinga ziri unsafe tetubalaba twenkalejinga abakyala okozesa family planning ate omukyala ateekeddwa kuzaala baana bamalamu kubanga damuwa pregnancies damuwa risk of dying ate buli lubuto lwofuna lututeeka mu kataba g'akokufa so tugamba omukyala azaale ng'ateekawo ebbanga nga myaka 2 not too short not too long yes at least asobole okwenjoyinga obulamu n'okukuza abaana be bulungi yes nange neyanziza nga bwe mbabulidde nga nyanjula ensonga eyo ani nange tugenda kubanga nammwe abali eyo mutubulire ekisookera ddala twagala ekibuuzo ekisooka best family planning method yalibadde ki enkola y'ekizaala gumba esingayo obulungi si yakizaala gumba enteekateeka y'ezzadde ennungi ekizaala gumba kitegeeza kuba kwegemera ddala butazaala ate ey'ekizaala gumba kati waliyo ekizaala gumba kyeki kati ate waliwo obugumba waliwo n'okuzaala enteekateeka y'okuspacinga abaana mu famire esinga obulungi yandibadde ki enteekateeka ey'ezzadde ennungi yandibadde yakukkaanya abagenda okuzaala oba abazadde nti twagala abaana bameka bw'otunuulira enfuna yaffe bw'otunuulira embeera gye tulimu bw'otunuulira obusobozi bwaffe kubanga okuzaala kikisukka kuteeka obuteesi ku nsibu kiriko ebintu bingi ebigenderako ekirimu ne financial implications kati bw'otunula waliwo obwetaavu bw'essente bungi nnyo ate nga tezirabika kugamba muyina okusooka okukkaanya nti twetaaga abaana bameka 4 nti oke abaana 4 nkyali kyomwana bwonzaalira ow'okutaano kataawo simanyi naye ate ekyokuzaala oba okufuna olubuto n'okuzaala it is divine ani tumaze okukiriziganya kino twagala abaana 5 spacing format ey'okuspacing abaana abo okuva kwasooka paka ku wokutaano the best from wozibizali omwana owokubiri ogenda kuwekuuma otya zaala abaana ng'olina amaanyi nga n'omubiri gwe omukyala gukyasobola bw'oba obazaako ku mwaka ng'ekyo kye weewadde do it osobole okuba nti nze bwento bwenteeseteese nti abaana bange
omukulu alina emyaka bwe giti amuddako gye amusingako omwaka gumu tukirabye emirundi mingi ati nedda ati kakati eyo yenteekateeka kati makati awo ng'omwaka tegunnawera ani ozadde omwana we asooka ogamba omwana ono asooka ngenda mmuzaako nga awezezza emyaka ebiri right oba nga awezezza omwaka kati makati awo weŋŋambira nga waliwo ono nga tannaweza mwaka nga kyekibadde nga mubeera mu mbeera y'obufumbo gwe n'omwami wo ekyabaleesa awamu kyekyo mubeera mugenda kweyisa mutya ani walaba omukazi ng'avunza omukono ekyewuunyise ku mwana oyo nze namulabanga muwala akyali n'amaanyi amangi nnyo agwalibwa okuzaala lwaki wandirowoozezza nti ngende bankuba empiso n'omubuuza n'ogamba abaana oli mubameka nti omwana wo babiri n'omugamba kakati abaana ababiri waki weekuba kukuba empiso ye wafaayo okugenda okusooka ogendewo omusawo okukebera nti empiso eno gye bagenda okunkuba ekolagana bulungi n'omusaayi gwange n'obutafaali bw'omubiri gwange by the way awo we tusooka okugwira ensobi okukolera ensobi nti nga gweomukyala wenna oba omuwala wenna ali mu mbeera oba omubiri gwe ogukyazaala you are sexually active onzaala abaana lwaki tewandisoose kugenda wa musawo n'akukebera ani omuntu ali nakapiripiti eri mukyala agenda ku health center yawo bamala okulaba oba homonize zitalinga n'empeke gyamira IUD gye bagenda abateekeddwa okukola obuvunaanyizibwa obwo bwebali empiso gye bagenda omukuba nze si mulimo gwange nga unmarried okugenda okugamba omukazi owewaffe eri ekyaluubi mu kyalo omugambe nti nno munnange genda abalina okukola omulimu ogwo weebali bani enteekateeka za gavumenti poliisi weziri minisitule y'ebyobulamu weeri abasomesa n'abayigiriza ku byobulamu look at the situation where ntino waneno tulina a very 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 bad about the poorest implementation policy in Uganda okiraba singa baddewo ntino tulina implementation policy ebyo weebiri but are they implemented look at twalibadde tukyafuna abaana bavunda mikono in a situation like that and in your opinion golowooza the best spacing method yalibadde ki waliwo enkola eya moonbeat kyekisooka gibanyonyole mu Luganda enkola eya y'okubala ennaku ez'omwezi omusolo ogwo omukyala gwe tuwa buli mwezi mugumanyi bulungi nnyo wakati w'ebbanga eryo ery'emyaka oba kuvanga ku 15 okutuuka ku myaka nga 4 ani percentage wise olowooza percentage yenkana kye y'abakazi abamanyi okubala ennaku zaabwe abamanyi cycle yaabwe bagita menstruation cycle bameka abagimanyi siyinza kuwa muwendo mutuufu naye ng'okimanyi nti it is the biggest percentage ng'osanga omukazi omukulu nga yeekaagira awo n'agamba tutudde bannange embeera etaabye okitegeera ekyo kituufu awo wootwalira obuvunaanyizibwa toyinza kuba ng'otuuse mu baana 5 ani n'abaana babalina naye nga tamanyi nze omutawaana gwange teguli ku kyakuzaala bw'oba ozaala baana bo bakole ki bazaali omutawaana guli mu ggwe weteekateeka in your opinion we are going to rotate around your opinion in your opinion best format eriki the best one etalina side effect bala saiko tubale saiko eyo nakuzo buuza omusawo genda abakyala abo baavaawo ne boogamba ab'ennakapiripirisi bw'agenda ew'omusawo amugamba nti kakati musawo nkoze ntya kuba nze ndi mukatoliki sirina kwekweka konna eddiini eyange ejjo wano gye nsoma tekkiririza mu nkola zonna ez'enteekateeka y'ezzadde ezitali mu layini y'emu n'enzikiriza ey'obukatoliki nga bwesomesa empeke mbi empiso mbi obuweta kabi ekirala yeki nze n'obupiira bubi it denies you your right the way you are supposed which right and which right nze this is my opinion nina okuba nga nsanyuka mu butonde
nga Katonda bwe yatonda omukazi n'omusajja kakati lwaki oyagala gwe okunzira in a situation ng'akajjeko manyi bino ebisajja b'ennaku zino biyayeyaye kigenda ne kirimba ne kyefuula mufuna byaki ebiyayi nedda wuliriza mufuna byaki ebiyayi moment ya statement eyo gyoyogerako buli musajja afuuka muyayi olabye naye olabye n'oyo era kyamba nyumiddwa nekigijjako nekigisuula wali okitegeera nti kati in a situation abamu balaluka nnyo n'atawulira ati agijje nako naye bw'osanga sobra atenganze sebo nkumanya naye olaba wulira ani agijjeko omuwulira nti ataba wakamala okuzaala n'omwaka tegunnayita ataba agenda okutabiramu nze Joan awo nvaawo oyina right enkuba kubanga ne protection yes kubanga wenfuna unwanted pregnancy ekisookera ddala there is no pregnancy that is not wanted ani oluzungu lwammwe mwe mutwonoonye wano unwanted pregnancy otya mu luganda olubuto lwoteyagalidde olubuto nyininyini wagambye nti no tupulaninga nti abaana bweba nti mu bbanga bweriti okitegeera Katonda yatonda ensi eno n'abantu yakola ensobi takoze ensobi tannabakola nsobi ate kati gwe lwaki ogamba it is unwanted because labayo obulamu bwange tebunnatereera are you aware nti buli mukazi waafuna olubuto afuna deduction mu bulamu bwe intellect-wise nina kitango bintu bingi nnyo bwe mmanyi omukama mwecumula ekyemirembe yazaala abaana 10 yes nina mama wange gwe mmanyi yazaala abaana 10 lwaki olowooza maama wabeera n'akambe nga katadde wano bwe ati n'akanoonya enju yonna eyo mental effect ekisookera ddala ebira ddala ku stress bwayitamu oli lubuto eddagala lye bakuba ng'ogenda kuzaala a lot of things ebyo bikemiko byonna byonna bye babakuba ng'ogenda kuzaala okitegeera wuliriza babazaala kyenkugamba nti a lot of things affected kuffe ebintu bingi nnyo bibeera affected every time you conceive and you agree to carry the pregnancy and you give back naye waliwo ebintu by'otuuka n'okkiriza naye ate nga ekyo olubuto luva mu kutaba not every time that you kutaba ofuna olubuto some women are extraordinarily fertile nedda nnyabo singa bwe kiri singa buli muntu kati esaawa zino buli mukazi ali lubuto kati abo balayo n'abagumba n'abatali fertile babale ogwo si mutawaana gwange kubala nze njagala nkubuulire nzikiriziganya naawe nti omuntu bw'avaamu omukyala bw'azaala omwana n'amuvaamu obulamu omubiri gulina okuddamu okuba restored gulina okuddamu bubeere mu mbeera ki ennungi nti bwetegekere ate okufuna olubuto olulala mu bwangu ate eddala awe wali ekizibu kyange nti abakazi kikyo abakazi tebalina be babonyeebonye banga bugambi nti gwe bw'obonaabona okubuulira oli omuwala nze gwe nalaba ne ŋŋamba tewaliwo muntu ayinza kwewala kukozesa nkola ezo zemuyite ez'ekizaala n'asigala nga tafunye lubuto bala sayiko tuddayo bala sayiko bw'oba togimanyi buuza omusawo buli lwogenda mu antinento nga bagenda okufunira EDD your expected date of delivery omusawo wo gy'ogenze ku antinento oba okukebera n'okumanya engeri gy'onaayitamu mu kiseera okutuusa lw'onaazaala akubuuza wasemba ddi okulaba emboneka ng'ogyogera nti nno nasemba ng'ennaku z'omwezi 28 n'atandika okubalira awo kaakati ekyo singa oba okiyiseemu n'ozaala bulungi ddayo obuuze omusawo kasita otandika okulaba emboneka bwoti ddamu ovuddeyo ow'omusawo omubuuze nti nno musawo emboneka natandise ogiraba naye njagala njika okubala ki ennaku zino nsobole okuba nti neeteekateeka bulungi n'ogibala n'ogamba nti wasembye ddi okulaba wasoose ddi okulaba emboneka nti ng'ennaku z'omwezi 27 tutandikira awo okubala kati nze kambasomesi 27 bwe nasembye okulaba emboneka lwe yazze
no nti omalamu ennaku nti nze 5 zange zenkulungula obala n'obala ennaku nti ezo 5 naye okuva ku lunaku olusoose olwabirimu omusanvu 27 28 29 30 31 1 2 3 4 5 nnaku z'omwezi okuva ku nnaku z'omwezi 4 5 yingira mu 6 yingira mu nnaku z'omwezi 3 ennaku ezo wakati w'omwenda n'okutuuka ku lw'ekkumi mugambira ddala lumu nti okubya ddala olabye embonekayo nga 27 bala ennaku 12 kati muwe ennaku 12 okuba seefu ogambe nti nno naawe mu kiseera mu nnaku ezo ez'okuva ku lw'omwenda okutuuka ku lw'ekkumi n'ebbiri oba 13 obeera seefumu nti nedda ani obeera seefumu nedda ovulate kati oba 27 ovulatinga okuva ku lunaku lw'10 anti kati bala ennaku z'otali seefu ziwe wakati w'ennaku omwenda n'okutuuka ku n'ennaku 12 oyo yali ku sayike ey'ennaku 28 okitege kiyige abamu tebamanyi naddiro ba ovulatinga by the way you ovulate obeera omubiri ovulation kyekiseera omukyala wasuulira ejji nga liri ready okufuna omwana okuvaamu omwana nti singa olaba omwami neririnda omwami enkwaso bwejja n'erisangayo nga liri ready oyo mwana teri kulonzalonza babuulire babale ennaku zaabwe ddi kubanga abamu n'obubonero kuba ovulate ng'ofuna obubonero waliwo omubiri nga gubanja you feel tipsy omubiri gwona guba gukutikita obwala nga bukubalagala omubiri nga guyina ebbugumu osobola owulirawo enjawulo mu mubiri ebintu bino mubiyige buli mwezi monitaringa omubiri gwo omanye nti enjala ziyinza okusiirira emwanga gikankana olwo waliwo ekibanja olwo yina girigwa nze nina omusajja omu gwe mmanyi animaliriza tugende mu break yaŋŋamba ye family planning ye yeeyo buli omukyala lwamugamba nti leero omufutasula ng'amanya nti ng'abaakengaabuza kubanga era kijja kuddamu ng'ebulayo ennaku endala 14 oddemu abakyala abamu bw'otuula ejja eryo bwe limala oggwa waliwo abdominal heaviness gy'owulira wano owulira okulumwa mu ndira wano kyogere mu Luganda ani olumwa ofuna okulumwa okutali nnyo kwa bulijjo nnyo mu ndira ng'era bw'obeera ng'emboneka kweri era waliyo abafuna okulumwa mu ndira kwegamba ekyo kiva mu kuyiga omubiri gwo n'engeri gye gulimu era nnyinza kweyisa ntya kyekyo yenkola yokka nabagambye nga tutandika nino tulina emiramu ebiri tugenda kuba nga tuwumulamu bwe tudda ate tulabe omulamwa ogwokubiri gugamba ki akyali ne Anna Maria bagenda okubakuba emiggo bagenda okubagwa mu malaka abasajja bagenda okubasonseka ebisa abamu ekibasula tamanyi kiri basajja babwe lwe bataba ono tuli ku Hotel Lavanda buli wiiki buli lunaku babeera ne item ate ennaku zino baleeseyo ekyomulembe balina buffet ebeera ya lunch n'olweggulo babeera ne ddina ey'omulembe nnyo olina omwagalo wawo oyagala mutwalako ku ddina kando ey'omutawana muleeta wano ku Hotel Lavanda balina ebisiro bya mulembe nnyo balina parking space balina buli kirungi babeera ne family weekend family day on Sunday leta abaana bo bajaganyize wano bali ekyennyanja bouncing castles nyingi nnyo genda kudda n'omulamu ogwokubiri nkyali ne Anne Marie Natabi all the way from Agesigika. I'll be right back. Mbakulisaayo nnyo mbwebaza okubanga mukyali nange nkyali ne Anne Marie Natabi okuvera ddala mawulire gaffe Agesigika olunaku olwaleero ye mugenyi ow'enjawulo gwendeese mu program Sitima y'Amaka nabagambe nga atandika tulina emiramwa ebiri ogumu gwegwo gutyo bwe gutambudde simanyi oba ng'oyizeemu naye nga tetukkaka oli wadde mbogamba nti nze bannaye akayiso ke kankolera oli wadde mbogamba nti nze okubala ennaku naye ffe okubawonyaako abamu mufuna fibroids mufuna biki ng'ebyo ebizibu twabulidde twabagambye bala ennaku zo era tugezezaako balaga osobola otya okubala ennaku zo oyiga ddi nti nno omubiri gwo kati gusudde ggi kye bayita ovulation mu Lungereza n'omanya nti kati omubiri gwe guli ready bye bye tubagambe kakati waliwo ensonga zago wali ewaffe Segugu twagadde tugikubaganyeko ebirowoozo olw'ensonga omwami yafa
omwami ono yakuba mukyala we n'amukuba bubi nnyo. Mukyala paka kati akyali ku kitanda e Zambia. Mukyala oyo abaamulabako yamuyuza fesi yonna yamukuba ng'ekimukubya mwaka mulamba nga Katandaalo omwami takalinnya. Omwami yanyiza omukyala n'anyiiga mwaka mulamba. Kati omwami n'amugamba obanga onfulumya Katandaalo nga sirage kankuku yamukuba. So tulira domestic violence nga evira ddala ensonga ng'ezekuusa ku yo zibira ddala ku section. And ng'onyiizizza nga wankulaza omwaka mulamba nti ndi munyiivu. Do you think okunkuba is the best solution? Oba omusajja alimu amagezi agategeera yali badde amanya nti omukazi ono mugase ntya okusobola okulaba nti mumalako obusungu? Ekyokusaalirwa nti abantu abo bombi tebakyasobola kulongoosa because obu yavaawo ddala permanent. Waliwo ebikolwa ebyobukambwe. Omanyi okunyiiga tonyiiga ku ssaawa eyo ate saagala kutekinga site kubanga mu mbeera eno waliwo okulumya okuli both emotional and physical. Ani ngani alumyani? Omukyala yanyiiga. Yes. Naalumwa yalumwa nti omwami yali teyasigala munabwesigwa. Teyakuuma biragaano. These are people who worked from scratch. People work from scratch, even those who don't even work from scratch. Ne basanga ebiwedde. Bagambye bw'osanga ebiwedde kikuwa liberty. Tekina betu yekikuwa. Anti kaakati oba muvudde ku scratch oba temuvudde ku scratch. Waliwo okulunya. It doesn't matter. Okulunya kubeerawo. Okuli emotional, okuli physical. Naye embeera bwetyo bwebangese. In my opinion, mu ndowooza yange mbeera ki ani ey'okkuba eba ey'okufuluma akatandaalo? Anti waliwo ekikulembera kinnaakyo ky'otagenda kujjawo. Joan, njagala ogende olwaleero ogende mu malwaliro yonna abakazi abazadde abaana. The ratio of boys to girls, abalenzi omuwendo guli wansi. Ate yo nteekateeka ya Katonda. Which ani tuka ku gist. Bwatyo. Njagala ontegeeze nti omusajja yalina right ekuba. Ebyo talina right. Naye tetulina ngeri ki ya kukigaana abasajja. Because the ratio of boys is lower than. Omusajja bwana asalawo okugenda okufuna extra marital affair. Agenda kukikola. Ekyo ne kijjawo nti nno siina right kunyiiga obwa kyabuntu. Nze bwe nkunyiigira mba sinyiize ku olwo bugenda bumountinga. Njagala ntegeeze kino. Okulowooza obulowooza. Zanyize nze nyina okugyawo obusungu. Wuliriza. Sogenda kunjokya bibuuzo. Ogenda kumpuliriza nze opinion yange. Bwe mba nnyiize nsobola buli omu alina anger management. Yes. Buli omu alina anger management okusinziira ku adrenaline level gy'aliko. Waliwo adrenaline nga ziriwe too high. Oluyinga kyalina kyakkuba. Abo nga tebangoyinga through gundi kakati omwaka omulamba nga bato. Emotional development tejjaawo kya buntu. It doesn't take away the DNA that you have. Does it? It doesn't. Ne bw'onaagenda through anger management, anger crisis, emotional anger whatever, therapy. Anger therapy, sex therapy, it doesn't change the DNA that you are or that you have. Osunguliza okuba wajjajja. Ntinze bwe nnyiiga ani nsirika. N'oyongerako ne guba omwezi. N'oyongerako ne tugenda mu mukaaga. N'oyongerako ne tubeera omwaka. Nga nze sikunyiiza. Naye eruption nti bwe naayabika nja kwabika
abaliranye olusozi Luwanda omuli. In a situation where omukazi denies omusajja 1 year. Ekyo tekirina ko kyena akatono kye kigenda kujjawo kiri. Kimuwa right emukuba to the extent of being bedridden. But this is a right. Which right? Sexual right. Conjugal right. Sexual right. You must maintain it. And never simba chimuli. Chimuli okulo ino chikukirira. Jowani nebona yogera enfunda bufukunya. No yogera temujja kunyiga. You don't have the right. It is going to be done. And I agree with you to know yes. There is a sexual right. Bazale. But when you are alone in your cubicle, nga muli oliwe kobanga muli mwekka. Obuntu bulamu bulina kubeera ku mulika. Omukyala taite kimugwanidde n'akatono. Okukubwa. Yes. Tekimugwanidde n'akatono. Naye n'omwami kyali tekimugwanidde mukazi we kumuwula. Ng'otegedde nti n'omukazi wa kuganya olw'okubanga wakola ABC. For a man who has brain, oweebuuza nkole ki mukazi wange omuzza mu mbeera. Gwe bw'otula wansi no brainstorming ebyokola mukazi wadde mu mbeera and you land on beating, does it resolve? There is no brainstorming in this matter. You can't brainstorm anything. Yamugana right ye. Yes. Yamudinayinga right. Kati anza oluzungu okimanyi sirwagala nnyo wadde ndumanyi. Naye bwe babanga nze mbamanyi abantu abo b'oyogerako. N'ekifo gye wabeera mbamanyi. And kiriziganya nange nti omusajja alibadde yeekuba mu kifuba n'afuna remorse n'amanya kyekinyiizizza omukazi. Ati lwakuba tompadde mukisa kubuulira ebintu ebiyamba okubudaabuda. Bwe muba temusobola kukkaanya mu ggwanga lyammwe lwakuba nti kati tulina intermarriages. Buli ggwanga lirina engeri gye lihandolingamu oba gye likwatamu ensonga z'amaka n'obufumbo eyawukana ku ggwanga eddala. Eddiini enjigiriza ezimu zaawukana wadde ate waliwo we bagattira. Naye nga tetunnaba kweraptinga kutuuka eyo omukyalo okunyiiga n'okutuuka mu mbeera egaana mwami we okubeera mu mbeera ey'obufumbo kubanga kyabaleeta kyekyabaleeta. Kozimba wakati katono nnyo tuli ku nsonga y'omwami n'omukyala. Omwami obusungu bwamusukako n'akuba omukazi n'agenda mu kkoma ne bamutwala ne ku kitanda esambya. Omwami n'alowooza omukyala afudde. Omwami n'agenda ne yeeteekamu omuguwa ne yeetugera wetwogerera omwami twamadde okumuziika. Mu mbeera efaana bw'etyo. Omusajja alina right ng'omaze okuteeka ebiwundu ku mutima gwa munno. Ebikuba omukazi was that the solution oba omusajja yanditudde wansi n'amanya nti nasobya kanneetonde omukazi mugatte emirembe gidda waka. Golaba mu kifaananyi bw'atyo bwafaanana Pauline Namayanja. Golabye wali mu kifaananyi kiri eky'eddwaliro nga baawa mukubyekubye nga teyamukuba wabula yamusensebula. Feesi yonna nga bw'ogirabye nezimba n'ava mu bw'obukyala bwe nga bw'omwe kwegamba n'ebigambo ebinyonyola engeri gye yakubwamu obyogera ne biggwayo. Naye nga Mukama mulungi bw'atyo Namayanja kati bwafaanana yasobola okuba nti nno adda engulu ng'asobola n'okukwata akazindaalo n'ayogera mu lujjudde lw'abantu. Namayanja oyo yagaana okwogera nange ebiri paasono ebikwataganya ddala ku nsonga eyo naye yakkiriza nkwate ka vidiyo ako mu kyaki wabula off camera yasobola okunnyumiza kiddala ekyaliwo naye yaŋŋaana okurekodinga era ne banjaza buli kamu okulaba nti siina naye ng'emboozi yaginnyumiza gwolaba oyo sebo yeesunga lulenzi lulala kujjamu kuba mpeta bw'ogerageranya n'ekyo ekyaliwo mu bulamu bwe nga neffe tannaba nakuwona bulungi but she really has faith in God nti nno ajja kuba ng'afuna omusajja anaamuwasa empeta. Naye Namayanja tusobodde okumufuna ne tubanga ayogerako naffe n'atubulira naye bazannyo bonna abaamulambula ku kitanda n'abo abaawayo kye baalina n'abasawo bennyini abaakola kye basobola okulaba ngadde engulu naye nga tuwuzika nga tugamba nti tewali musajja alina lukusa kukuba mukyala we kumutuusa ku ssa Namayanja lyatuukako. Katweyongereyo nkyali ne Anne-Marie Natabi. Nabadde ntandika nakugambye nti ebikyamu ebibiri oba ensobi ebbiri tezikola ki eddiini bwe batesobola bagatta kuba budaabuda oba oliawo okutuuka saagala abantu bankwate bubi
nti omukyala kyali kimugwanidde tekimugwanidde era nvumirira nese kuvumirira okukyogerako omanyi abantu tugenda netukayiringa ebintu. I said I don't want to disclose my life to you, but I might be a victim of such a situation of domestic violence. Domestic violence. Tetegeeza bino ebirabwako bintu bingi nnyo, mulimu emotional domestic violence. Ngo omukyalo oyo was a victim of emotional domestic violence. Okulowooza obulowooza nti omwami wange yava wano n'agenda n'aganza kubasama mu buli ango, even if you somersault 100 times. Naye njagala nkubuulire nti omwami ayinza okuba teyakyogerako oba yayagala okukyogerako amugambe nno munnange bw'otaali twazaala omwana tebaagala kukiwulira, nange sirowooza nti nandikyagadde kubanga bijjiramu ebintu bingi nnyo ebyokulowooza. Yamuganza n'atakoma kumuganza, they even dated, they went out, they had fun. Nabeeranga wano nga ninza omusajja wange tadda ali n'akawala, manyi ffe tubuyita buwala cockroach, nze buyita bucockroach. Akosobola okuteeka ku lwala n'onyiga bwoti ngo you have all the powers. Naye ebyo byonna you are going through emotional domestic violence. Kakati n'ogamba nange nja kukwasa kankulinde lwolire onye embazi kankulinde ne gubeera omwezi n'oginoonya nga nange sijula nga nange nenkoza ta neneekuniza nga nganya okuseka nga siseka ne bw'ononyonyogera ne bw'ononkwata nkikola nkigenderedde. Kati olaba nti waliwo transition, waliwo okusiiga emotional violence eya resulting into sexual domestic violence. Nti if you kakati kale obanze nagenda nenzaala kati gwo okijja okifuna nani? Sina, must I have somebody else? Wolozese nogwe wagitonda. No, sinze nagitonda. Naye bw'otunuulira sometimes there are seasons. There are seasons in marriage, not all the time in marriage mbu sex agenda kubaawo. Kyenkugamba Joan nti wabeerawo buli kimu kigenda kituulira kidda ku kinnaakyo. That is the eruption that you get. Ekireeta omwami n'omukyala bombi ne bakkiriziganya ne bagenda mu maaso ga Katonda oba mu ddiini ki oba mu ddiini ki ne bagamba nti Katonda n'asiba okwagala kuno obutakulekaamu kasagala owulira n'akunyweza n'okwagala kwe yennyini. It is divine love. Ani olina omwami? I am a married woman. Ani nga wanyizizza omwami wo, do you feel remorse? Buli omu alina engeri y'okubudaabudamu omuntu we, waliwo ng'amaanyi ga I do. You do? Yes. Olina ebintu by'okola okulaba nti nno omusajja wadda musanyu. Mbirina kuba Katonda yabinzijuza. Balina Katonda bwe yali atonda nze nzikiriza nnyo mu buto. Nzikiriza nnyo mu saagala kumaliriza Joan. Kubanga gwe wantanudde. Ani omusajja anyiza alina gatta mukazi we si mukuba. That's it. Alina kumugatta. Naye bw'oba totaddeewo avenues za kukugatta oyagala kukolera ki? Sikugambye nti nno bakukube naye naawe omuntu omuteeka mu mbeera esoberwa. No, ani nze nekolera avenues ez'okungatta. Omba kyali mukazi? No! Omba sikyali mukazi. Mwe mulowooza nti nno bino bye mulaba get off the soap. No. Get off the soap life. And this is that you watch. Mulaba nnyo Telemundo, mulaba nnyo Venezuela soaps. Ne mulowooza nti nja kubeera nga bali eri abazazi. That love doesn't exist. Abasajja ba Alemani. That is fiction. Abasajja basigaddewo mu labo yaba Alemani bakyakafiiramu. Joan ebyo tebigenda kukola. Gamba abakulaba ku terefayina nti tunoonye engeri gye tuba tulina okuresolvingamu embeera z'obutabanguko. Bino ebintu binene nnyo nti funa anger. How do you manage your anger? Let us work on ourselves. Tugenda kunkyusa. That is managing anger. Anti waliwo n'omulala ng'okukuza, they have to carry you to bed.
That is their ingredient. Please, by carrying me to bed, olina okuba ng'olina ebisooseewo. Ebisooseewo awo wentandikira tugende wali erindi tugambe mu kutu. Dragging mu kisenge No, I don't drag you. I don't drag you. I can find you. This discussion is not going to end. Tugenda kumaliriza. Program simama kona kolwalera sigenda kubanga ntuka. Yes, reality. Sigenda kubanga ntukawo. Ani agamba muno reality. But reality requires you to face it. Reality doesn't make you that you should deny your spouse the conjugal rights. Reality, never. Ebyo mujja sigalawo mu dinayo. Omukazi wa munyiziza omukazi mugatte. Era bakyala mmwe wamma muve kuono mukole ebyammwe temuteekeddwa okukola obutuufu. Program simama kona kolera bwetyo bwetambudde. Musula bulungi until next time. Auf Wiedersehen.